Neŋŋamba agiwadde ani? Nenva mu takisi nenkwata boda nengoba emmotoka. Eyali mu mmotoka ne mubuuza nanyini mmotoka eno yaliwa, nti mukubirewo ku ssimu. Aligenze n'omwana, agambye akomawo omwana myaka 3. Neŋŋamba seebaka, nenzira ewaka ne neebaka. Otulo tetwajja olw'omwana. Nakeera ku makya ngenda waakolera. Ali ne kitaawe byani? Nkeera ku makya ngenda we yali akolera. Neefuula saayagala laga ba booda abo. Neefuula ne mbagamba omwami gundi ne gundi ono. Batisse emmotoka ye njagala tugende naye sikola ki? Simulaba. Nti ayabaddeko wano olweggulo n'akaana naye alina mukazi we kakamutwala. Era mugamba aye mukazi we mumanyi ate nga simumanyi. Naye nga saagadde kulaga wa booda. Nti nkola ki? Ne mugamba aye mukazi we mumanyi naye n'essimu ze teziriiko aziggyeko. Ngenda otuuka ayagaagadde ali bukunya. Omwana bamutadde eri. Kati njagala ombulire gw'agamba abasajja bali mu nsi ng'abamu tebategeera. Abamu tebategeera. Kati oyo ategeera oyinza omuteeka mu bategeera. Ojja omwana ewa nnyina omututte osuze gy'osuze omwana alimira namiro mwe mwebase. Oba olaba ekyo kya buntu. Naye naye ngadde eyo. Sinawo comment yange. Ngadde eyo ng'agamba. Omukazi gwe nnina ewaka mubi nnyo. Oli omukyala yakulaba? Yandaba nga kulwa yeekanga. Ne mugamba namuddamu kimu ne mugamba muzaale oyandiza otya omwana atali wuwo. Omusajja naye kazaakazaawo naye kazaakaza naye nga byawa. Mukazi wattu ng'oluusi abadde takimanyi nti mufumbo. Yali akimanyi. Yali akimanyi. Naye basajja kwebuza magezi. Omusajja yeebuza amagezi. Era wemba nnimbye nti musiru, abanaŋŋamba nti musiru babiteekeyo eyo mbisangeyo. Abanaŋŋamba nti nno nkoze bubi omuvumo mugezi. Nti mugezi. Okutwala omwana wa munno omutwala mu bwenzi. Mu bwenzi. Gamba agenda omutraininga bwenzi. Weebale nnyo. Era ng'oyo omukulu wamutraininga. Kati oyo agenda beera taata ki? Kyova olaba wali nsose ne nkugamba nti sometimes we tuba tugenda ofumbirwa kirungi nnyo onoonyereza ku famire gy'oyingiddemu. Kubanga kigaane kikkirize abaana abasinga be bazadde wano maama waaba tafuddeeyo kukuza mwana we bulungi. Abasajja temusobola kukuza baana bulungi. Kati ng'oyo osobola omuwa omwana nti amukuze bulungi n'omusuubira ogenda ggyamu ekintu? Simanyi. Tekisoboka. Ogusaze. Tekisoboka nagusaze dda. Abasajja mwena abadde mukola ekyo mukikomye. Naye musajja wositula omwana naddala omwana omuto omutwala mu bwenzi. Naye yali eyo yeeraba nti mugezi nnyo. Ate n'ekyokubiri abantu ng'abo baba balimba. Asobola owaayiriza omukazi w'ewaka nga waali omubi ye n'ateeyogerako bubi bwe. Abeera tayeeyogerako. Ye alaba nti buli kimu ali 100% talina nsobi. Naye ate mukwano gw'ogenda otuula onnyonnyola omuntu oyo gw'abigambye ng'ate agenda gamba Naye ekyasinga okumpanga essanyu nga n'emikwano gye we yali akolera nga bamanyi emize gye bonna. Nga buli eyakulabako ng'agamba ono ye mukaagundi, ono ye mukaagundi, maama byono bulijjo gw'ayogerako wegindi. Kwegamba omuntu okulaba society n'ekulaba nga yeewuunya kitegeeza bye baba basirikidde biba ki ebitali bituufu. Sajja mukoze kyamaanyi otuvumaganya kubanga naye nga Mukama abalaba mbakolimidde abatuvumaganya abatuvumaganya naye n'abakazi abamutulugunya abasajja mweddeko tujja mukomaawo mukomye okutulugunya abasajja. Gwe abakazi batulugunya abasajja, omukazi ayinza otulugunya omusajja nga tamukuba tamuvuma naye ng'amutulugunya. Kituufu. Naye ekyo sikiwagira. Sikiwagira kuba musajja anyway buli omu alina omanyi ekintu kya love kino. Buli omu alina engeri gy'afiiringa obusungu bwe mu mukwano. Nze obusungu bwange mu mukwano we mba naabufuna nti kwakuba musajja mugongo. Waliyo ate alina obusungu obw'okumukuba empi ku matama. N'abaawo alina obusungu nti omusajja ajja amuwe buwi hug akakane. Kati buli omu alina obusungu bwe mu mukwano. Ne wabaawo n'oli agamba anti ogamba tokuta kati olina okulya Weebale nnyo. Buli omu alina obusungu bwe mu mukwano. Naye onakugamba mbu leero olina okulya okutta abakusse. Ate abakusse okusinga okukuba. Ate balajjana nti babakuba. Ayo abeera akusse okusinga okukuba. Abeera takusse. Naye gwe omanyi gwe okugamba nti. Ye punishment anti by'oba onoonya. Omanyi ekintu omuntu okugamba nti. Ky'oba onoonya. Naye ku lwaki temukuta? Omanyi kyekitegeeza omuntu okugamba nti anti olabika tokuta kati olwaleero eri kwebaka. Kulwaki temukuta? Omanyi kyekitegeeza? Kulwaki temukuta? Nkyebuuza. Si butakuta. Ndi mu research. Oli ndi mu research naye si butakuta. Ah, nze ngamba eya triangle teriiyo n'eya zero teriiyo. Zonna sumbusa. Zonna sumbusa. Oba oli mu research olabye. Teri ya triangle, teri ya zebra, teri ya zigzaga, zonna ziba sumbusa. Kati oba osearchinga ki mukwano? Awo sinakiraba. Simanyi kyasearchinga. Abasajja muwulidde, ndowooza tewali kwekwasa. Gwe wenna abadde akyawoza nkyakola kunoonyereza, noonyereza bibyo. Mbu tewali sumbu, tewali saako, tewali Teriiyo. Tewali zigizagi. Era mwerimba teriiyo. Njagala ogimbulize lwasi oba yagisanze. Kuba oyo mukugumu. Amanyi n'ebika. Njagala omumbulizeko. Aliwo yasembayo omusalamula nawulira. Kati yagenda ewa Nabbi. Kati yavaayo n'ebintu bya byonna n'abibaddiza. Ku mukutu wetuli tweyanzizza mwenna abeekuumira ku mukutu guno, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale okusubscribinga, okusharinga ate n'okucommentinga, mwongere okuba nga mutuwa likes kyakabi. Tronas Media kwetuli, amanya Tronas. Program ebiwoobe mu nsi y'omukwano. Awo we tutunuulirira abantu abawoomerwa omukwano, begukaayirira, abagudduka nga nagwo gubagoba. Byonna mu tubitunuulira ne tulaba kiki embeera abantu bwebayisa mu mbeera y'omukwano. Naye nga ffe ne tugamba nti ebiwoobe mu nsi y'omukwano. Olwaleero tulina omugenyi waffe, nja musaba ababuuzeeko, sigenda mwogerera mannya, ate awo nno lukoye. Abalungi abaagalwa, amannya Nalubega Mmase. Omukyala azze okwogera ku nsonga y'abaagalana. Oba relationship. So abamu bagidduka, abalala bagiyaayaanira, abalala bagiyingira, kwegamba ebintu ebyo bizibu. Ofulumira mu manju onaayingirira miryango. Weebale nnyo. Oba oweeta mu kisenge ng'onaayeta mu kino. Weebale nnyo. Wejo wabaayo akaaba amaziga omulala ng'asanyuka. Kwegamba ensonga eyo nzibu nnyo. Naye okusinga ate abaana ba leero oba ensangi zino abakyala bangi bali eyo. Sometimes baba tebalina n'access. Esobola tuuka oba okutuuka ku bantu abasobola obbayoza okubanyiga emitima. Abamu bakosebwa. Abamu ne basanyukiramu. Kwegamba bizibu. Naye omukwano gunyuma bwe guba gutandika. Si bwe bagamba? Bwe bagamba naye munnaaye ate we guba gugenda. Aha, simanyi na kumanya. Tegusiibula. Naye nga muzibu. Oba abakyala mwe bazibu? Tetuli bazibu. Nno nga wagenze okutunuulira ky'ova olaba neebaza Gashumba. Eyandibadde akuza n'abaana abalenzi. Era we mbeera n'owange nsaanidde mumuwe. Kubanga abuulirira abasajja we balina okukwata ebintu ate abamu tebategeera. Oba be bano gundi be yayimbako biwenneneku. Kapo. Kazibwe Kapo yabayimbako. Kubanga abasajja bangi bazaala abakazi kati bafuuka ba single mothers. Alabirira abaana, alinganga eyabazaala oba muki. N'atayagala kumanya. Kati nno nno gye nvuddewo buli omu alina gye nvuddewe. Nayinako sister wange. Naye ng'obufumbo bw'alimu nga Omusajja ayina abaana naye ng'abaana b'ayina ne waba maid, nange mwennyini okumukyalira mu maka ge, ng'omwami tarespectinga mukyala we, nga gwe ali ewaka gwe ky'omugambye ky'ayina okukola, oba maid amugambye eki oba kibi, okuba nga okubuuza omukyala ayina muvuma buvumi. Hey. Talina mboozi eri awo yakutegerekeka. Talina mboozi eri awo ekutegerekeka nti omuntu ne waba azziza omusango ng'omwami nti akusobezza, osobola okujja ne mutuula ne mukkaanya, ye nga kyaddiza mukazi we kumukubira ssimu kumuyombesa olw'okubanga omwana amugambye gw'atazaala. So kati ne nkirabamu nti nakyo okukuza omwana atali wuwo nakyo kiralamu. Buli mwana yandibadde na nnyina. Okuba Bannange. Naye bannange, eno ensonga ng'egenda kunettira. Bulungi nnyo. Eno ensonga nga ndaba endi mu byenda kati. Tuli mu byenda ate si ffe ffekka, bangi. Kubanga nze nkulabye okyetoolooza bw'oti kati ngenze okulaba w'okikomezaawo. Bwe biri nno bwe yaddala. Sister ng'ali ku kyokya. Ng'ali ku kyokya. Nga ne waba maid ewaka, abeera ali ku zero. Ye mwe maid yabeera waggulu, oli yabeera mukama we, omukazi w'omu maka. Kwegamba ng'omusajja waddembe okugamba ono aŋŋambye, ye n'awalabula buwalabuzi mukazi without okumuyita nti jangu tukkaanye oba osobezza kino, nga okubanga okumugamba bw'ati amuyombesa buyombesa. So abantu bangi bayita bali mu bufumbo. Obwo obufumbo bwamalako butya? Ah, obufumbo obwo era tebusobola kuwangaala. Kuba ne woba olina mwana wa musajja, ng'omusajja akkiririza mu mwana, n'otakikomya okwo ne waba sister wo ng'akyadde, nga gw'akkiririzaamu, gwe tolina respect gy'akuwa. Kati obwo obufumbo tebusobola Sister yafuna ndowooza ki? Sister endowooza gye yafuna, yagamba mu maka ago temuli respect. Cause omusajja waba tasobola muwa kitiibwa, tamukkiririzaamu. Kubanga omwana w'agamba ekintu ne bwe mba nze ne waba muwala wange nga gwe tomuzaala, najja n'aŋŋamba daddy yakoze kino na kino, nze ne mpuliriza ne sikubuuza, wabula kukubira simu kutwalaganya, ye daddy gundi kino bwe kiti bwe kiti, ne sikuwa excuse yeewozaako. Kwegamba gw'osuubidde gwe osobola okugabiramu amaka go. Omuwala nga yenkana ki? Omuwala, omwana yalinga mu myaka 17 ng'ali mu senior 3. Yafuna kirowoozo nti Ate nno nno oyo gwe njogerako wa senior 3 nga mulenzi. Kati be yandifuniddeko ekirowoozo yali maid. N'azzaako sister we. Kuba w'otuuka ku extent egamba nti oba omusajja alina w'ayitaayita, naye ate ono yali mulenzi ow'ekumi n'omusanvu ng'ate mwana wa musajja. Akubanga awaaba. Awaaba buli kimu. Maama atutulugunya. Maama atutulugunya. Olesewo ssente bwe ziti, ha afumbye ebinyeebwa. Taata ng'awalabula. Lwaki abaana bafumbira ebinyeebwa? Ah, bwe batyo. Ng'amusindika, agezaako n'omusindika awulirize biki by'ayogera ku ssimu, omwana ng'amuwa feedback. Kati ago gaba maka ki? So mulimu embeera abantu gye bayitamu. Joanita Kawalya, ensonga eyo kwe yasinziira. Kwe yasinziira ndowooza. Oba naye yategeerako ekintu bwe kiti. Munnaye abantu Naye babeera omwana eyo. Naye aloopa muku mwana aloopa muka kitaawe naye abeera mukambwe. Anti taata we yamutendeka. Abasajja atendeka. Kuba omusista wange yagambako omusajja, omwana bw'otyo bw'oyagala omukuza, n'agamba bwentyo bwe mwagala. Kati ye awulirawo bw'amwagala. Enkeera n'abeera naye atya? Enkeera n'abeerawo ate n'atuuka ne ku extent nga takyawa baana, kuba yamuyinamu omwana abaana abalala babiri. Nga abato takyabawa ssente, naye ng'awa mulenzi oyo amukolera olugambo, mutabani we. Nga gw'awa ssente z'okulya. Omusasula musaala. Nga gw'awa nga bali takyabagulira mmere. Kati that situation obeera ogenda giyitamu otya? N'atuuka ku extent n'amugamba n'omugamba yali taliiwo, kwegamba omuwala yatuuka nga bimusobedde. Waka takyamuwa, maze ennaku 3 tamuwa kyakulya, awa mwana oli yekka. Omwana gw'otazaala mukwano. Nga gw'awa ssente ez'okulya ye takyabawa, kati n'atuuka n'avaako ewa nnyina. Abakazi bonna mugenda bagoba kutuleerera ku baana be batazaala. Aa, waliwo abasajja abalungi ng'osobola omuleerera omwana era n'akutegeera. Nze ne waaba wange, ne bwe mba nina gwe mmuwadde, ku lwaki obeera owuliriza omwana ng'ate olina gwe wamukwasa? Ng'olaba ekyo kya buntu? Si kya buntu. Kitegeeza gwe wamuwa omuyisaamu ki? Amaaso. Ate n'ekyokubiri, bw'oba olaba nti nze mbeera mmuyisa bubi, omwana oyo ayina nnyina. Mumutwalire. Namuzzeeyo gye yava. Kulwaki obeera omunsibako nze omubi? Anti mutugamba mugamba bwenzirayo mugamba ate ebirala bigenda kuddamu, kati temukkiriza. Aa, nedda. Just ndowooza kiba kikula kya musajja nga tebategeera, abeera tategeera lwa nsonga. Kulwaki nkyogedde? Twegenderezenga nnyo ng'ogenda ofumbirwa oba ng'ogenda okubeera okuyingira relationship yonna n'omwami oyo. Famire ezisinga gw'osanga kuba famire y'oli nga buli baganda be buli omu maama wanjawulo, maama wanjawulo, abaana nga 10, bamaama era 10. Kati that family era gisuubiremu ebyo kyenyinza okugamba. N'oba ofunye oyo omusajja musuubiremu ebyo. Era yatuuka ku extent n'amubuuza, gwe wakula ne muka kitaawo bw'atyo bwe yakukuza, kitaawo bye yakulagira ng'okola ebyo? So kakati oba oli awo nga kyekituufu naye yali abikola. Anti kirabika kyekyo, kuba buli omu gye yakulira. Charity begins at home. Empisa zengenda okulaga nga tuli mufumbo kitegeeza ewaffe ze nakula ndaba bazadde baffe nga bakola ki? Bayawukana. Nga bakola, baamala ne baawukana. Teyafuna musajja mulala? Ssaawa zino tannafuna. Talina? Tayina. Amazima? Tayina, naye ng'ajja funa. Nze ekisinga okuneewuunyisa, abasajja mubavumirira naye temubavaako, kiki? Munnaye, ekyo ekintu kyatondebwa. Okumanya nga kyatondebwa, olaba n'enkoko ezo? Wani? Olaba enkoko ezo? Nziraba zizirwa. Ah, bannaaye, oba nkugambe ntya? Kintu ekyo wandikimbuulizzaako omwami ow'e Masaka eyo. Ani? Kuba naye ndaba abakazi abavuma naye tabavaako. Ani? Mukulu Lwasa? Lwasa mwennyini oyo, naye newe Lwasa, kino ekibuuzo kijjewo. Akatambi akyusiza kakyuse, sinze nze mubuuzizza kyange, ye yakibuuzizza. Ah, bannaye, naye okumanya ng'ebintu ebyo bizibu, kubanga abasajja abalungi gye bali, ate omusajja naddala kati nga nze, nze siri mufumbo, naye sobola kufuna musajja gwe ŋŋenda kwagala. Nina kufuna njagala. Nina funa njagala. Lwaki Ate tolina kufuna, balina kukufuna. Weebale nnyo. Ante ekireese obuzibu, mwe mwagala kufuna. Ah, ah, mwoza noonya. Eh, ate nze sijja nagendawo nti noonya, bangi batulaba, naye obaako n'ebigendererwa byo n'ogamba kati nze njagala musajja akola ki, anjagala, wabula si gwe njagala. Kubanga abasajja gw'oyagala akumenya omutima, akutawaanya, ate nga gwe omwagala ye ali mubye. Kati nange njagala gwe njagala anjagala, ng'ate si gwe njagala. Okola mulimu ki? Ah, ndi awo munnaaye, ninayo ka boutique. Neeyiya mpola mpola bwentyo. Walaba boutique obamanyiiko ki? Abalaba boutique, kyemmanyiiko tebeeguya. Tebeeguya? Tebeeguya. Ekirala? Ekyokubiri kyennyinza obbamanyako, timunaaye oba kati ekyo kyensinga omumanya nga nze omuntu bwe mba nkola. Waliwo yagamba abawala ba boutique beetunda bonna. Nedda, ekyo kikyamu nnyo, kubanga ojja kugamba abawala ba boutique, Kampala eno erimu boutique mmeka? Ogenda sanga n'abakazi abakulu abatusinga emyaka Bonna balina boutique. ng'ali mu boutique. Kyogamba oba Anti okugambye mbu ye yagamba bawala, teyagamba bakazi. Aa, nedda. Bwe yagamba mbu kasita ayo akiyombeddemu akagatto kaba kamutu. Nedda, ekyo kikyamu. Ye mu ndowooza ye kikyamu, naye nze ku ndowooza yange era nkiwakanya nti era si kiba kikyamu. Olowooza lwaki abawala ba boutique tebeeguya? Tebeeguya nti lwansonga abeera akola. Omuwala yenna saa zino si ba boutique lwakuba for example gy'oleese, naye omuwala wa leero bw'aba ayina waayingiriza 100, kulwaki abeera yeeguya omusajja? Ekibanja. Ah, ekibanja ekyo kitono nnyo. Sha, ekyo kitono nnyo. Okiisa kitono? Ekyo kitono nnyo. Osobola kumala emyezi 6? Emyezi 6 nga gyaki? Gwe toliiwo, kyogamba gwema. Owaayi. Abali eyo, ono olowooza alina gy'alaga. Tetugenda kukoma wano. Mugamba mutya mu comment section? Tweyongerayo oba tukome wano? Muli mulaba mutya mmwe? Mugamba mutya eyo, bannange? Abantu abaana abawala obuteeguya basajja kibaleetedde obuzibu. Kibaleeta kubanga oyo ekyo kyombuuzizza tekisobola kubula. Ne we mba mwagadde essaawa zino akimala abaawo, naye ate si bye njagala. Omwagadde kumala kizibu, omwagadde mu mukwano. Ekyo kintu kiri side ne side, nammwe abasajja gye muli nga just oyagala kumalira kizibu ekyo nga tomwagadde mu mukwano. Kati ffe bye tukola tukoppa ku mmwe, mwe batica. Twala eri. Mwe batica. Muve ku basajja, muveko. Abasajja mubakarakata naye mubakarakatira bwereere. Mwe batica kubanga we mulirekera otusomesa ndowooza tulitula mu kiraasi ne tutereera. Naye omusajja kyakola akola ekintu naawe n'owulira ng'obulamu kiki omusajja kye yali akukoze n'owulira nga mu butuufu wandiyagadde wakiri ove mu bulamu bw'ensi eno ogamba nti bannaaye kiki nnyo kiki? Omusajja nze obufumbo bwe nnalimu omusajja ekintu kye yali ankoze ne mpulira nga neekyaye. Omusajja lumu nga ŋŋamba nali ŋŋenda ku interview, nalina gundi training ya 14 days 2 weeks ng'ate tulina okubeerayo ku gundi we tugenda otrainingira tusulayo. Kaakati ne nvaako ewaka byangwako speed speed biki tunoonya maid, tunoonya maid, ye yaleeta maid n'amufuna n'aŋŋamba mufunye wuuyo biki biki. Okuleeta maid kumbe yali mukazi we. Kati ekintu ekyo oyinza okwetta gwe gw'omanyi nga after that training eggwako nzira ewaka omusajja Omanyi waliyo maid waka? Manyi waliyo maid. Baneighbor be basooka n'okuŋŋamba nga nkomyewo, ono sister wo oba mukozi? Konze ate ku lwaki? Nga tuwulira kadingidde. Konze ate ku lwaki bannaye ne basooka ne bampa ne baŋŋamba oba nve mu kitonde ki? Bakivaamu. Nzire mu kitonde ki? Ate mwattu nze neegomba abasajja, nze era Mukama singa yali asobola yandifudde musajja, ate singa nali musajja. Okyegomba? Wuliriza. Wegomba kuba musajja? Mukwano. Singa nali musajja. Kirabika n'emikisa gye nandibadde nagyo mingi kuba sinyumirwa kaabya abaana b'abandi. Odda waka. Sinyumirwa kukaabya mwana w'abandi. Kati odda waka osange maid. Olaba engeri gy'alabiridde waka. Bambuuza baneighbor omuganda wo oba mukozi. Mbaddamu nti mukozi. Nti ye w'otabadde abadde mu ngoye ezo nga z'ayambala. Ko nze wangi nti n'abaana omwana oluusi ng'abeera ku shade awo byamuyiseemu biki biki tebamula. Ko nze kale nibba nga ŋŋamba ebintu ebyo. Kati kudda olaba gundi omukozi wenna dda atandika kukubira musajja masimu, omusajja atakuvaluinga ng'olaba ne change ekyuse. Ne ŋŋamba neetuka ne mugamba naye omukozi ono sigenda kukola ki? Sigenda musobola. Kasita nkomyewo. Omusajja n'addamu n'agamba tumuweemu tulinde omwezi gwe guggweko akole ki? Mbadde nsaba omuwe ssente ze akole ki? Agende. Kumbe ndowooza baalina deal zaabwe n'omwami ze nali simanyi ozisingako awo ne nteekawo olutalo lw'amaanyi paka omukozi omwezi tegwaggwako ne bamuwa ssente ze n'agamba ngenda zimusindikira akole ki? Agende. Omukozi ndowooza mwana muwala yatuuka eyo ensonyi ne zimukwata essimu gye yankubiranga ebigambo ebivaamu nga si biwoomu nga nsaba ku nga aneetondera naye ebintu bye yaŋŋamba ddala nga kituufu. Kati awo abasajja we mbayitira ababi. Yakugamba ki? Abasajja muli butwa kuba omuntu gw'osula naye omuntu w'atuukira okuleetera omuntu nti mukozi ate n'atakoma ku mukozi n'agenda ne mu birala kiba kisusse. Kuba omuntu gw'osuubira nti mukozi akufumbira ekyokulya, yeetala mu nnyumba ye amanyi buli kimu we kibeera, kati oyo abeera tatera kutuwa butwa mu kufa. Omuwala yanneetondera n'aŋŋamba anti teyakuba na ku ssimu yange, yakuba ku ya muwala wange nalina omwana wa mulamu wange waka. N'aŋŋamba anti nsaba kunsonyiwa naye bbaawo yali yankwana kujja okundeeta awo tubadde nga twagalana n'aŋŋamba oyina gy'olaga nze ŋŋenda sigala mu maka ago. Gamba wali mugobe. Abasajja musobola otutunda nga tetumanyi. Kugamba mu bimpi wali mugobe. Bulungi nnyo. Gwe n'olowooza balese mukozi. Weebale nnyo. Naye ate naye neyeekaza n'atakulaga. Namboole bamumuwerawo ne bamugamba nti bulungi nnyo. Kati awo weŋŋambirira nti abasajja. Naye naawe obeera musajja mmekete bannange. Engeri gy'obeeramu no ne bakuwa emmere n'olya n'okkuta eh. nga olinayo essuubi nti waliwo ayagenze ku training bayinza obagamba ah, nedda mm. training ekomye wano muddeyo ah. Obeera musajja. Abasajja be batyo gye bali mm. Ate kikwewuunyisa tebalina nsonyi, tebalina nsonyi gye bali era bakyagulubalina ku baana b'abendi mm. Naye ng'ate bye bimu kubanga osanga omusajja ng'alina abaana 9 mu bakazi 9. Abakazi bamuyisa bubi. Bw'olina okwogera baba bamuyisizza bubi bambi, aba ayisiddwa bubi n'agamba oba kangezeeko ono eh. Ate Katonda agaba emikisa eh. Eh, ayinza okuuma guno n'akuweera wano. Era ddala emikisa alina mingi buli gw'otomera lubuto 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 Katonda ayinza okukuwa n'agamba nti gwe nkuwadde buli mukazi gw'onosisinkana pap lubuto. Kati kirabika emikisa alina mingi oyo gy'okugaba embuto alabika alina mingi gy'okuzaala. Naye nonno nze amagezi ge nnyinza omuwa azaale ng'alabirira, kuba n'omuntu azaala neweguba mukisa nga Mukama yagukuwa nti ogezeeko chance nga naye n'obuli eri tomanya bidiko gy'ayambadde, tomanya oba ayambadde empale oba asiibye muki, naye ate nga gy'otambulira ogula chipusi ne chicken onyumise ate omulala naye abeeko gw'ateekawo. Abakyala ogambye abakyala abakola oba abawala ba boutique eh. Tebeeguya mm. Obola beererera abaana baabwe, beererera abaana baabwe era nze nembeera gye ndimu eh. Omuntu asobola ogihandolinga ndaba mama Fiina ndowooza kuba gwe ndaba ennyo alina obuntu bw'ayogera awo n'atuuka n'agamba mm. Omukyala toweesiguliranga nnyo ku musajja kuba basajja bano biki naye waagenda obyogera bangi bali eyo bensinga ku myaka mm. abansingako mm. Nga challenge ze bayitamu zeki mpitirivu naye nga mu bonna omuntu eyandikuzizza abasajja Gashumba eyo credit tugimuwa. Osobola kuddamu n'ofuna omusajja n'ofumbirwa saawa zino? Si saawa zino. Simanyi na kumanya kubanga oba alina kujja na ddagala ki okuggyako obulumi obuli ku mutima. Gamba tosuubira, tolina ssuubi. Sisuubira. Yakuddamu kufumbirwa. Bannaye sisuubira kubanga oli oba ayinza kujja na ddagala ki simanyi na kumanya. Abasajja abali eyo ndowooza muwulira bw'oba tonawasa simanyi ky'ogenda kukola eh. Kubanga ono emabega we waliyo abantu nga 10 bagamba oh, yagambye atya mm. Si na 10 lyokka n'aba 10 balinayo 10 10 eh. Olaba ekikumi kiramba eh. Ky'abakazi nga kigamba oh, nze okufumbirwa eh. Bagambe bafumbirwe eh. Ah, ah. Anyway, ne waba sister wange mm. Saawa zino era mugamba kintu ekyo kimu, soma mala okusoma eh. Ofune omulimu eh. Papa kuba buli mbeera gye mbadde mubadde nga ne sister wange amanyi embeera gye mpiseemu so kati mubuuza gw'olabika lungi ki. Olina bannyoko? Bannyinaze gye bali. Balina abaana? Balina abaana. Abawala? Abakuyita ssenga? Abampita ssenga ninayo kamu bambi eh. Brother wange ke yakazaala. Kati katutwale ekikulu katutwale nti akuze omwana oyo olina ebigambo by'omubuulirira? Nina ebigambo by'omubuulirira. Ssenga w'omwana mm. Mm. Omwana oyo mm. Era ddala nga nze ssenga engeri gye siri muganda nnyo ffe tribe yaffe n'omusajja ne waaba agenzeyo bakuyita kuhinjira bafuba okulaba bakubuuza oyagala ki ekinaakubeeza mu bufumbo n'otavaayo ogenda ky'ogenda owuliriramu emirembe Abaganda bo babuulirira bubuulirizi naye ffe omuntu osajja ayinza n'okutwala ente 10 ne bamuddizaako ne bakwata omuwala wabagamba buli kimu n'ebyomu nnyumba bitanda biki ne babimugulira ne weeba roboti ng'omuwala gye weetaaga nga yeyinza okuba okubeera obeere contented mu bufumbo bw'ogendamu bafuba olaba nga bagikugulira. Kwegamba temulinaako nnyo buvunaanyizibwa. Tetulina nnyo buvunaanyizibwa kuba ffe kyetusinga okuprayinga era culture yaffe kyesinga okugiramu ne woba omusajja okyadde mu maka gaabwe Bakugamba kimu, omwana talina kubonaabona, n'ente z'amata bazimuwa. Okategedde baaba, okategedde? Ndowooza kati okategedde. Onomalako owaayo ente 3 ne batoolako 2 ne bagakuddiza. Awabi naye oteekwa kuba ssebo naawe ng'ozirina, si byakuwoza. Naye nga abaana b'abendi, abaana abawala bakaaba abasajja, n'abasajja bakaaba abaana abawala. Babatulugunya. Amaka g'olaba ago agamu galimu abasajja nga abakazi sebo babakubira ddala. Naye ate omukazi akuba omusajja abeera atuse wala. Era kagamba abeera musajja munno, omusajja tolina mukuba. Lwakuba mulimu abasajja batamanyi mukwano, nti omusajja alina kubeera ssaawa yonna ng'omuddabiriza buddaabiriza. Waba naawe akufaako, mwenna mulina kuba nga mwefaako. Ebyobufumbo si byakuyamba gundi mbu omusajja nnyambe. Buli omu ayamba munne. Kati waliyo abasajja eyo abalowooza nti omukazi gwe wawasa gw'oyambye, obeera wamuyamba okola ki? Okumuwasa. So nga naye yakuyamba. Weebale nnyo. Kati ekyo abasajja abamu kye batamanyi n'abakyala abamu kye batamanyi. Buli omu ayamba munne. Nze kyenengera ki kino? Kato asisinkana ne Babiri. Babirye. Babiri abeera mwannyina. Kato asisinkana ne Monica. Kumala kizibu kyabwe. De wammwe zire wammwe gitulaga gye mbeera gye muteekawo. Era very soon yegenda okuddawo. Gye bujja n'abakazi tugenda bawasaako. Owaaye nti leero wiiki eno yiyo gw'osasula we tugenda kwesanyusiza. Gye mwagala kubeera. Mukwano. Gye bujja ojja sanga omukazi nga yasasula loogi. Kubanga ekizibu ayagala mala kizibu. Kyekyo kyokka. Nga yeesasulira loogi ate n'akuwaayo n'akasiimu. Anje mama. Abo akuwa katiipu. Akuwa katiipu. Bya ddala nno. Ebyo bye muwulira. Sinza abyogedde. Munkwate bulungi. Omanyi mubeere ne munkwata bubi. Ne mugenda ntandika okuwoza ebigambo byammwe weesiri. Ne mutandika okukomentinga ebigambo bye sitategeera. Sinze. Ate ndi mukambwe mu leero. Mujje mpola. Nze nsanyukira comments zaabwe kubanga buli omu alina entegeera ye. Olowooza nti no buli omu agenda kutegeera nga gwe weeyagala weetegeere? Tekiriiyo. Buli omu alina entegeera ye. Kati buli omu ky'alaba alina engeri gy'akifunamu. Waliwo sometimes omuntu oba message, oba owandika message y'omukwano ng'olina gw'ogisindikira eri mu mukwano. Kati ye agenda mugisindise eno oli mu mukwano gwo, gisindise nga ya mukwano. Naye engeri gy'agenda ogisomamu, tagenda gisoma mu feelings gy'ogisindikiddemu. Ajja gisoma mu birala nnyo. Kati buli omu alina entegeera, buli omu alina entegeerayo. Kumbe no weenyiga okasindikira mu mukwano. Bambi olowooza naye gw'alimu. Naye agenda gifuna bulala. Kati ababa comment section buli omu n'entegeera ye. Kuba ne weruba luyimba mulimu wetuwulira eza love oli nga byamutamaatama dda nga tayagala luwulira, kyokka waliwo abali mu mukwano. Tugambye gwani? Nze Mase. Nkubamu akafaananyi Mase ali wano ali mu kuweereza message y'omukwano. Naye naye nsinga ogiraba nga bw'emenyese, naye gwagiweereza emutuukako. Eno Mase aŋŋamba ki? Bannange. Nze sikyalina kye mmugamba bannange. Okitegeera. Naye nga ye ali eno gumutta. Anyumiza emikwano gye gyonna nga bwe yafunye. Kati ebintu by'omukwano ebyo munnange abakyali abato bo babige, mulimu ababibamukira. Naye nga temusobola kuva ku basajja. Abasajja nabo bwe bali tuvaako nabo tuli bavaako. Nabo tebasobola tuvaako. Kugamba tugambe nti omukwano tokyagulimu naye ekitonde ekisajja tokivaako. Oli wabandiko nange mubeerako. Wanvaako nange ne muvaako. Bwetyo bwe ndaba. Tokyalina mukwano yadde. Ah. Kaliko ogambye akobuteguya nga Ah, bannange. Nga kobuteguya nga kaleka kakuyingira nnyo. Ko kayingira. Kayingira cause oyinza okuba tobadde nnyo nnyo n'abasajja bangi. Nze bukyambawo nakabeerako n'abasajja benjagala babiri. Nee, ndi wa ddembe okyogera ku lwaki oŋŋaana? Bameka? Babiri. Eno video eyinza n'ogaana okuuploadinga leka. Obuzibu temwagala mazima. Nedda sigambye abankwana. Ah, ah. Nkijjeyo. Nkijjeyo bulungi. Kale. Nkijjeyo bulungi. Kyogereko. Ogamba abasajja. Ogamba abasajja babiri. Babiri bwe bati. Kuva ku myaka 18. Ah, ah. Mpaka leero. Onkutte bubi. Nkugambye abasajja be nnaakaagala ebya ddala. Awo nkufunye. Si bano bandyako n'engenda. Wabayo abo nedda abakwana tosobola yo. Kitegedde awo nkufunye. Awo okikutte bubi obadde okikutte bubi. Awo ntereezezza. Mbadde ndaba vidiyo nga tegenda kukkiriza. Ng'egenda kukaluubirizibwa. Bwe kyembadde ntegeeza ekyo. B'oyagadde. Benjagadde ebya ddala babadde babiri. Naye kati be baagimenya n'obuteguya kuno kw'olaba. Omusajja okutuuka okwawukana naye. Nga kya maid kino kye kyaleeta obuzibu. Era ensonga mpanvu. N'ogamba nze lekooti. Lekooti munnaaye. Anti kyekyo kye nkugambye nti abasajja balowooza batuyamba buyambi nti waakulaba ewuwe. Abeera amanyi akuyamba kola ki? Kuwasa nti yakuyamba buyambi. N'atamanya nti naawe omuyamba. Kuba teri muntu ali perfect, buli omu alina weaknesses ze. Gw'omuyambira wa mpozi? Ne wemba simwetikka ku mutwe, naye ne wemba nsigadde ewaka. Kigambo okusigala waka nga sisasulwa ssebo. Naye nga gyeri abasasula abakazi baabwe abasigala ewaka gye bali. Namanya nti munnaayo onjoleza engoye ogolola olugoye. Wesiri abaana gwe abeerawo. Egyo mirimu. Kama wandiyagadde omusajja abeere ng'akusasula. Weebale nnyo. Obeere waka. Weebale nnyo. Abeere nga amanyi nti omuntu gwe muwaayo emitwalo 10 oba 20 oba 30 omwezi. Omukazi w'awaka yeetaaga okusasulibwa. Yeetaaga okusasulibwa. Era omusajja yenna akiwakanya abuuzeeko maama we. Abuuze nnyina. Amugamba atya? Amubuuze nti naye maama. Omukazi gwe nnina. Neetaaga omusasula oba nedda. Nnyina kyamugamba Ky'anaamuddamu ky'abagenderako. Bamaama bakakata gyamugamba ng'osasula wa kitumbaafu. Anti ng'omanya ne maama naye bw'atyo munaye ate ennaku zino bannyazaala. Naye nze neesiimye saasangako bannyazaala. Wali bulungi. Nasanga nga twafuka ba mikwano. Nga tebalina tabu. Gwe wekka gwe naakawulira akyogera. Layira. Abasinga bagamba kusanga nnyazaala osanga malaalo. Nedda. Ebiba bisumbuwa bannyazaala abo biba bintu bitono nnyo. Kubajjako obuvunaanyizibwa bw'abaana baabwe. Weebale nnyo. Naye omwana olina omugamba kuba maama naye yeetaagibwa. Yakuzaala ng'alina ky'akola ki? Ky'akusuubiramu. So kati bw'omuvaako kubanga mukazi olina obalansinga. Abasajja muwulidde mutandike okusasula abakyala bammwe. Batandike obbasasula. Naye baaba ekyo ne bamala bakyogerako. Oyinza owulira okusatuluka kw'amaka gabadde gakyekuumye lwa nsonyi. Omanyi amaka agamu bagamba mbu gali eyo geekuumye bali wamu lwa nsonyi batya okuswala. Okugamba ono okufuluma n'agenda wabaawo obuswavu awo. Nedda mukwano. Kakati w'okolera ku bigambo by'abantu tomalaako olina okukola ekikuwa emirembe. Bw'ogendera ku by'abantu tomalaako kola ggwe ky'owuliramu emirembe. Nti ntya kunoba lwa bigambo. Ntya kuwugira musajja lwa bigambo. Nedda mukwano. Ebyo tebikyaliwo. Kuba n'oyo mwennyini abeera ayogera abeera tali bulungi. Lwakwekaza. Abeera tali bulungi. Lwakwekaza. Abakazi. Muvumirira abasajja. Abasajja babayisizza bubi. Naye mmwe Oba ggwe oba abakubeera okumpi bo batutte obudde okwebuulira mutima n'agamba, naye mu butuufu nedda, nange omusajja ono oba oli awo ekyaleeta ekyo kyali kino, saamanya nti kyali kigenda kuvaamu bino. Ng'akoze ki? Mutwala obudde ne mwebuulirira oba n'ogamba nti owaaye ekyaleeta kino oba oli awo nze naleeta ensobi. Abakazi basajja bagamba mbu abakazi babeereyo babakuba migongo. Babakuba migongo. Omukazi agenda okukuba emigongo abeera alina ensonga ku lwaki akikola. Ate abantu bagamba nti kigambibwa nti omusajja okumukuma wadde nga alina kyakoze togeza. Togeza. Ekikubeezaawo. Kaakati kambuuze. Gw'osuubira oli ne waba akoze ensobi omukazi alina jjinja oba talumwa, mutima tegumuluma? Wabawo ekintu omusajja kyakola ne kikumalako ne feeling era ng'olina mukuba mugongo na kabina. Ng'olwo kiki ennyo? Kyaba akoze. Kakati leka nkubulye bannaye, ebintu by'obufumbo bino bizibu. Nze omusajja gwe nali naye. Abasajja bano kwegamba oyo omusajja seegomba addemu asinkane na mwana w'abandi abikole bye yakola. Nze mutabani wange omuto ng'amusitula mbu kantambulemuuko naye. Bwe yamusitula manyi akomawo ne mbaga kambateereko ssapa. Okuzituka 2:00 ez'ekiro nkuba ku ssimu teriiko. Ngamba ye agenze n'omwana manyi waakolera kampuni gy'ali akolera. Ngenda mbeera nninnya bwe nti takisi ndaba emmotoka ye empitako. Ne ŋŋamba agiwadde ani? Ne nva mu takisi ne nkwata boda ne ngoba emmotoka. Eyali mu mmotoka ne mubuuza nannyini mmotoka eno yaliwa nti mukubirewo ku ssimu. Aligenze n'omwana agambye akomawo omwana myaka 3. Ne ŋŋamba seebaka ne nzira ewaka ne neebaka. Otulo tetwajja olw'omwana. Nakeera ku makya ngenda waakolera. Ali ne kitaawe byani. Nkeera ku makya ngenda we yali akolera. Neefuula saayagala laga ba booda abo. Neefuula ne mbagamba omwami gundi ne gundi ono. Batisse emmotoka ye njagala tugende naye sikola ki? Simulaba. Nti yabaddeko wano olweggulo n'akaana naye alina mukazi we kakamutwala. Era mugamba mukazi we mumanyi ate nga simumanyi. Naye nga saagadde kulaga wa booda. Nti nkola ki? Ne mugamba mukazi we mumanyi naye n'essimu ze teziriiko aziggyeko. Ngenda otuuka ayagaagadde ali bukunya. Omwana bamutadde eri. Kati njagala ombulire gw'agamba abasajja bali mu nsi ng'abamu tebategeera. Abamu tebategeera. Kati oyo ategeera oyinza omuteeka mu bategeera. Ojja omwana ewa nnyina omututte osuze gy'osuze omwana alimira namiro mwe mwebase. Oba olaba ekyo kya buntu. Naye naye ngadde eyo. Sinawo comment yange. Ngadde eyo ng'agamba. Omukazi gwe nnina ewaka mubi nnyo. Oli omukyala yakulaba? Yandaba nga N'agamba atya? Yeekanga. Ne mugamba namuddamu kimu ne mugamba muzaale. Oyandiza otya omwana atali wuwo? Omusajja naye kazaakazaawo naye kazaakaza naye nga byawa. Mukazi wattu ng'oluusi abadde takimanyi nti mufumbo. Yali akimanyi. Yali akimanyi. Naye basajja kwebuza magezi. Omusajja yeebuza amagezi. Era we mba nnimbye nti musiru, abanaŋŋamba nti musiru babiteekeyo eyo mbisangeyo. Abanaŋŋamba nti nno nkoze bubi omuvumo Mugezi. Nti mugezi. Okutwala omwana wa munno. Webale nnyo. Mu bwenzi. Mu bwenzi. Gamba agenda omutraininga bwenzi. Webale nnyo. Era ng'oyo omukulu wamutraininga. Kati oyo agenda beera taata ki? Kyova olaba wali nsose ne nkugamba nti sometimes we tuba tugenda ofumbirwa kirungi nnyo onoonyereza ku famire gy'oyingiddemu. Kubanga kigaane kikkirize abaana abasinga be bazadde wano maama waaba tafuddeeyo kukuza mwana we bulungi. Abasajja temusobola kukuza baana bulungi. Kati ng'oyo osobola omuwa omwana nti amukuze bulungi n'omusuubira ogenda aggyamu ekintu? Simanyi. Tekisoboka. Ogusaze. Tekisoboka, nagusaze dda. Abasajja mwena abadde mukola ekyo mukikomye. Naye musajja wositula omwana naddala omwana omuto omutwala mu bwenzi. Naye yali eyo yeeraba nti mugezi nnyo. Ate n'ekyokubiri abantu ng'abo baba balimba. Asobola owaayiriza omukazi w'ewaka nga waali omubi ye n'ateeyogerako bubi bwe. Abeera tayeeyogerako. Ye alaba nti buli kimu ali 100% talina nsobi. Naye ate mukwano gw'ogenda otuula onnyonnyola omuntu oyo gw'abigambye ng'ate agenda gamba eh! Naye ekyasinga okumpanga essanyu nga n'emikwano gye we yali akolera nga bamanyi emize gye bonna, nga buli eyakulabako ng'agamba ono ye mukagundi, ono ye mukagundi, maama byono bulijjo gwayogerako wegindi. Kwegamba omuntu okulaba society nekulaba nga yeewuunya kitegeeza bye baba basirikidde biba ki ebitali bituufu. Sajja mukoze kyamanyi otuvumaganya kubanga naye nga Mukama abalaba mbakolimidde abatuvumaganya abatuvumaganya naye n'abakazi abamutulugunya abasajja mweddeko tujja mukomaawo mukomye okutulugunya abasajja. Gwe abakazi batulugunya abasajja, omukazi ayinza otulugunya omusajja nga tamukuba tamuvuma naye ng'amutulugunya. Kituufu, naye ekyo sikiwagira, sikiwagira kuba musajja. Anyway, buli omu alina, omanyi ekintu kya love kino, buli omu alina engeri gy'afeelinga obusungu bwe mu mukwano. Nze obusungu bwange mu mukwano we mba naabufuna nti kwakuba musajja mugongo, waliyo ate alina obusungu obw'okumukuba empi ku matama, n'abaawo alina obusungu nti omusajja ajja amuwe buwihaga akakane. Kati buli omu alina obusungu bwe mu mukwano. Wabaawo n'oli agamba anti ogamba tokuta kati olina okulya. Webale nnyo. Buli omu alina obusungu bwe mu mukwano. Naye onakugamba mbu leero olina okulya okuta abakusse. Ate abakusse okusinga okukuba, ate balajjana nti babakuba, ayo abeera akusse okusinga okukuba abeera takusse. Naye gwe omanyi gwe okugamba nti ye punishment anti byoba onoonya. Omanyi ekintu omuntu okugamba nti kyoba onoonya, naye ku lwaki temukuta? Omanyi kyekitegeeza omuntu okugamba nti anti olabika tokuta kati olwaleero teri kwebaka? Kulwaki Omanyi temukuta? Kyekitegeeza. Kulwaki temukuta? Nkyebuuza. Si butakuta. Ndi mu research. Oli Ndi mu research, naye si butakuta. Ah, nze ŋŋamba eya triangle teriiyo n'eya zero teriiyo. Zonna sumbusa. Zonna sumbusa. Oba oli mu research olabye teri ya triangle, teri ya zebra, teri ya zigzag, zonna ziba sumbusa. Kati oba osearchinga ki, mukwano? Awo sinakiraba, simanyi kyasearchinga. Abasajja muwulidde, ndowooza tewali kwekwasa. Gwe wenna abadde akyawoza, "Eh, nkyakola kunoonyereza, noonyereza bibyo." Mbu tewali sumbu, tewali saako, tewali Teriiyo. Tewali Era zigzag. Mwerimba, teriiyo. Njagala ogimbulize lwasi oba yagisanze, kuba oyo mukugumu. Amanyi n'ebika. Njagala omumbulizeko, aliwo yasembayo omusalamula nawulira. Ah, kati yagenda ewa nabbi, kati yavaayo n'ebintu bya byonna n'abibaddiza. Tronazmat Store bakafulu mu kutunda emifaliso, bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero, omugongo ogukuluma. Jangu mu Tronazmat Store, tutunda emifaliso okuva ku inci 2.5 okutuukira ddala ku yinci 8 ku 12. Tutunda pillow, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambazo ku mifaliso biyite bimakintosh, beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road, opposite Ivo. Teriiyo, era ng'okyakola research ogenda kukomekereza nga research yekusearchinze gwe mwennyini. Omusajja ali Nga research gwe gwesearchinze gwe mwennyini, ng'ate oluusi weegomba okuddayo ku yasooka, naye nga wa. Naye mwana, omusajja ng'ozeeyo ku mukazi ayasooka, ate owulira obulamu buyinza okubaawo, bano bamaze okukalabula, bakugunze buli kimu. Naye abeera akyali awo, ani yakulimba nti omukazi adiba? Onfulumya wali wanteeze wali. Kati nga ggwe ng'okooye. Ah, nze just neewummuzaamu. Omuntu wakomerawo akusanga ng'okyaliwo. Ah, nedda, sidda mabega. Oli yajja, si gwe tosigala wooli. Ah, nedda, ate kati oyo obuze mbeera mmanyi bungi, tuyinza n'okutu anti buli omu alina obusungu bwe. Kati awo tuyinza n'otuuka ewala. Aa, kaŋŋendeko mu maaso, naye kanneewa obudde. Kyemmanyi waliyo eyanninze. Nga neetaaga. Akwepikira. Naye naye ebiwoobe mu nsi y'omukwano, abantu omukwano kye gubakoze gubayitamu nga luyiira. Abamu n'agamba nze bannange awatali omusajja seebaka. Oli n'agamba nti nze naye gwe mpulira abagamba abasajja abakazi be bangi abagamba nti nze awatali musajja seebaka. Ye waliwo naye atugamba wano nga ye tebamulidde otulo tetujja. Naye sinawulirayo basajja abagamba. Sinawulira abasajja abagamba nti nze bannaayi awatali mukazi seebaka. Abasajja nga tebabyogera. Mumbuulire mu comment section wama kiri kitya? Anti era nawe okiraba bulabi omusajja tasobola kubeerawo watali kakati ebintu by'abasajja bino bizibu. Omusajja asobola okwana omuwala ku malusu oba n'amuwa 5000 naye ng'ezipangisa loogi ey'etaano tezimubuze. Anti guli gwe mukolo ogusinga. Aha. Leero banzise. Kati awo oyo omusajja akugamba asobola oba watali mukazi, ndowooza nkikuwadde bulungi, tekisoboka. Tekisoboka. Naye ensi nebaza n'abakazi abaagala abasajja baabwe mu mbeera yonna n'agamba munnange kino kye nafuna kangende na kino. Tewali muntu atandyagadde mwami we. Ne kati nga story yange gye nkuwadde, gwe oyo osobola omwagala, ye waaba muwala wo n'akunyumiza emboozi eyo taata ABCD taata. Ate munnaye mukomye eby'okunyumiza nti bw'aba muwala wo waliwo n'omulala yatimbutse. Nkubuuzizza. Singa abeera muwala wo. Bw'aba muwala wo ate munnaye taata yasitudde omwana namusanze ate nga munnaye omwana ali eri bo nabo bali eri. Ate munnaye taata yandeetedde omukozi ate nagenze okulaba omukozi aŋŋamba ate babadde ku buliri bwange. Gwe omwana oyinza muwa tomumanyi takyalangako mu maka go. Omusajja alangira n'alangira n'ensawo y'amanda n'ekikopo kye yagula ewammwe ku buko, oyo oyinza mwagaza ki? Era owagira muwala wo. Kankirowoozeeko. Omanyi abasajja bano abasinga okunyooma abakazi tebalina mpisa. Kuba omusajja y'omuntu nga waba mukyala talina kyawayo yadde tebamumanyi. Naye nga n'okugendawo teweetwaga 100,000 yadde mmeka. Naye nga tebamumanyi naye be babeera n'empisa embi be bakyasinga empisa embi abo batagendangako waabwe waba mukazi. Be bakyasinga empisa embi. Era w'okinoonyerezaako n'okinoonyerezaako. Be bakyasinga empisa embi ate abakyala abawala bonna njagala okubazzaamu essuubi. Abamu beemalamu mangu essuubi. N'atuuka n'abeera mu bufumbo tebamuwa kyaggulo emiggo kwe batadde n'ewaabwe tebalinyangayo bawulira bubuzi mwana wa gundi yafumbirwa wali. Mufumbo naye nga n'omusajja tebamulabangako tebamumanyi. Anti bagamba weefumbiza. Naye n'atuula ng'alabanga awo ye end waali nti wenna avaawo yenzirewa. Ewammwe tewaliiyo bagobayo. Tayagala mubala nga yaddiba. Nze kandibe kanzire ewaffe ndibe. Wewaddeyo ku Ndi waffe kandibe. Abakazi nga tebatera kwewaayo kudiba naye ono nga yeewaddeyo. Eyo embeera osobola ogibeeramu? Tosobola gibeeramu. Oba emikwano gye gikuwabya? Tewali na mikwano. Tewali. Omusajja yenna yenna omusajja abeera tayagaliza. Kaakati omusajja gwe babuuza naye mukyala wo lwaki tomufunirayo awo bizinesi kwegamba byonna byonna nga byakikumpanya. Omusajja yaŋŋambako n'aŋŋamba tolina vision. Kati sirina vision maze naye emyaka nga 6 mu bufumbo. Ne mmugamba naye kituufu mbadde nsaba ebimu mbikuyigireko. Bwe mba sirina vision nsaba ndabe ku yiyo. Naye emyaka gye mmaze naawe tonkinangako yadde 20,000 nti giryo gya mudaala gwa nnyaanya. Nze oyagala nkulaga eriwa ntudde sikola ompoleza we sirina vision. Naye nga mu butakola bwange mulimu giraasi gye nsobola gye nateeka mu nju. Mulimu ekikopo kye nateeka mu nnyumba. Ye okuva lwe yanfuna okunteeka ewuwe bye nasangawo bye tukyayina n'omufaliso buli kamu. Kati gwagamba nze atalina vision nga nsobola okukwata 5 nengula ekikopo kya plastic. Ddala ddala abasajja bamanyiira. Si bonna. Ah, ah. Abamu. Ah, nange. Naye gwe abantu omukwano nga gubakalabudde bulala. Omukwano gubakalabudde. Naye lwakuba wadde gukwalabudde naye akyalimu abaana bajja kubawulira wano mu comment section, bajja kubawulira. Ah, mbawulire naye bajje nga beeteeseteese. Kuba si nze ayagala, njagala nga njagala. Munnaye nange omuntu aneeguyeeko munnange. Omuntu antijjiseeko naye si ebyo byakudda awo mbu biki, ebyo nabikooye mbu tulinde ate ziriwera. Nedda mukwano. Abaana b'ennaku zino abalenzi bazibu, akutijjisa bano bano by'okubaka ayinza okusukasuka waggulu n'avaako n'atunula eri n'olyoka weewutula awo wansi. Anti awo kati we tweweramu ka distance n'ogamba owaaye. Kuba omuntu ng'akwagala asobola okugumira buli kimu. Nze natuuka ekiseera kubanga n'ogamba omusajja n'omugamba, leero we zitaliiwo mpulira sikulina mu birowoozo byange. Naye we ziri buba ziweze. Omusajja oba oli naye mu bufumbo n'omugamba ekyo ekintu ye ayinza olaba nti tomwagaliza. Naye omuntu yenna ng'oyagala mukyala wo omukazi n'akugamba oba toyina ssente nze mpulira n'ewaka wano wantama. Kitegeeza akikugamba bw'onaazifuna tujja kubeera nga ffenna tukwatagane mu ekyo. Bw'oba oyagala omukyala oyo olina kwongeramu maanyi gakola nnyo. Kati oyo ow'obwongo obunafu yagamba genda onoonye ab'essente. Kitegeeza abeera takwagala. Akwagala. Bw'oba onjagala ne nkugamba njagala ssimu, olina kukola byensanyusa. Bwe nkugamba nti ssente ze zirina otuwa essanyu wano ewaka, va mu kwebaka n'oŋŋamba genda onoonye ab'essente oba tonjagala. Ekyo mbeera nkikugambye ofune obwongo ogambe w'oba onjagala okere ku makya ogende okole tube bulungi. Naye w'oŋŋamba noonye ab'essente obeera tonjagala. Nze nina mukwano gwange nga ne bba amugamba genda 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 ofuneyo ze tunaalya genda out ng'amusindika out. Mukwano gwange gy'ali eyo. Mukyala? Baawe ng'amugamba genda. Gy'ali eyo nga ye agenda era n'akomawo omusajja n'amugulira. Namugamba oyo omusajja takwagala. Bw'akomawo ng'era nga yeebaka naye mu buliri? Nga yeebaka naye. Kati oyo gwe omukyala obanga yeeguya oyo omusajja. Kati nze eyo life sigisobola ey'okweguya omusajja. Ndagaako nti nno nange onneeguya kye ngenda okugamba tutule ku mmeeza owaaye tulinako. Naye omukazi akirowoozaako ki? Mukazi talina wakirowooza, ayagala bbaawe nga bw'akiwulira. Kati bw'agenda eyo azinoonya atya? Yamanyi. Awo wennyini awo we njagala kutegeera kubanga munnange genda ozinoonya. Agenze. Bw'agenda eyo azinoonya atya? Simanyi. Anti kati bw'obwo obwongo bw'abasajja abamu abusiru. Mukwano gwo onyumizaako n'agamba waayi ngenda. Era we yatugamba ekyo ekintu nze namugamba oyo bba takwagala. Kuba omuntu yenna ng'akwagala. By the way oyo omuwala ayinza okuba ayina na bingi ebyali bimunyiga nnyo nnyo naye nga kubeerawo n'omusajja abeerewo bubeezi. Naye omusajja n'agamba genda onoonyeeyokko n'ogenda oba mu bbaala oba wa n'okomawo ne nkugulirawo. N'amugulira bulungi ne yeebaka. Oyo ye bbaawe era bwe bw'obufumbo. Ofunyeyo mmeka? Bwe bw'obufumbo. Naye nze obwo sibusobola abali eyo. Okubuuza ofunyeyo mmeka oba ofunyeyo bameka? Simanyi awo amubuuzanga biki tebyaddirira tetwabuuza. Naye omusajja gwe naawe olina amaanyi oli muvumu. Kati munnaye ebintu by'omukwano byo bizibu. Omulabi wa Tronas Media tukugamba nti eyo embeera tukimanyi abamu kumwe abali wano n'eyo ewammwe gyekiri era bingi bye muyitamu. Mukwano si kaserengeto nedda, si fulaati. Nti ojja kutambulira ku omukwano, buli omu gwina bwe gumuyisa. Waliwo abasuze beegunda emiggo mpi, balwana, bayomba. Waliwo abasuze nga bo bali mu ssanyu. Teeberezaamu baawo ng'akugambye nti, "Munnaaye, genda onoonyeeyo ssente," nga toigamba nti olina by'otunda, naye akugambye, "Genda onoonyeeyo." Bw'ogenda, ogenda kukola ki? Omukazi naye, omusajja naye abeera yakukoowa dda, takugamba. Ah, bannange. Naawe omukazi n'osituka n'ogenda, nze todda, todda. Wodira osanga oluggi nga luliko ekkufulu ennene. Ate oba gwabeera ŋŋambye. Nkukeneka, badde nkukiina. Hey! Omanyi nti dde waliyo omusajja gw'ogamba oba nkukwanira ekikwano kyange ekyo, nakkiriza ate ne bituukirira n'abeera naye. Kati oyo naye Osobola wakugamba. Kikola ekyo? Aa, sikisobola. Oli olabyeko omuntu akikola? Sobola. Anti kati nkwadde eyo for example, njije ku kiri kyogamba nti abeerereyo ddala nti obeera omukeneka. Kati w'okikola naye ndogamba naawe omusajja n'oŋŋamba gwe waŋŋambye nekugamba nabadde nkukeneka. Anti gwe oyinza okuba nga okiyise wali n'okiyita n'okola ki? Nedda, ebintu by'omukwano si byakuzannyiramu. Era mu mukwano munno ne waba akugambye ekintu, tokitwala for granted. Mulimu ebintu bye sizannyisa. Nze naliko ne mukwano gwange nga alina mukyala we. Tuli tutambula, kati ne tuyimirira, kati nawajja omukyala akabina kanene ayitawo bw'ati. Kati ono n'amutunuulira ng'ali mu kutambuza amaaso, n'agamba, "Nyabo, gyebaleko, kale sooka ojje." N'ajja, amugamba, "Kyuka bw'oti." Ono ng'amukutte wano alabe. Namugamba, "Wamma mwami wange abadde ayagala kukulaba nga ensingo nga ndaba emuluma, genda." Naye kwolwo naseka. Nze nendwala n'ekifuba nekinnuma. Walina kulwala kuba naawe wanyumirwa, walaba. Ee, awo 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 Naawe walaba. Awo tonyize bunyize, olowooza n'okuba tokubye, onyize bunyize, odidde ejjinja eddene, ejjinja eddene n'oleeta n'otuuzaako. Ah, nedda, situuzizzaako. Eh, Walina kulwala kuba naawe walaba, abasajja nga mulaba. Mbatumiddeko mwenna abamanyi nti muli mikwano gyange, timuli muti eyo. Abasajja baagala kulaba. Abasajja balaba. Okulaba. Omusajja ayinza osinga omukazi okulaba. Okulaba si kibi, amaaso gakutuma nti tunula yeeyo. Si kugamba nti Ffe abakazi nga tegatutuma, kuba gyeri abasajja abalina obubina obunene, gyeri n'abasajja abalina amabeere n'embuto ennene nga baziyina, ffe nga tetulaba. Era mmwe abasajja mwabalaba. Oba tokyogeddeko bwogezi, naye ng'olabye. Ya. Kale. Oba tokyogeddeko bwogezi, naye ng'olabye. Tunaatera okuwunzika. Nga tuva wano, kalowoozo ki kwolekera abakyala oba abawala mu mbeera eyo? Ha, mu mbeera eyo, ekisooka kya bonna, akalowoozo kembalekera, bangi abawala abali eyo oba abakyala nga ye essuubi lyamugwamu ne beemalamu essuubi, ne balowooza muno tebayisobola kuvaako we bali kutuuka ku ddaala ddala oba kutuuka ku bantu be beegomba. Ffenna twegomba. Nze nange nalina be nalinga neegomba. Naye olina kwekkiririzaamu nti buli kimu okisobola. So kati omukyala n'obeera awo okubibwa emiggo, osiiba njala, naye ng'olaba wonna ava ku kitanda ky'osulako oddeko ewammwe weebake wansi, ojja kulaba ng'ensi ekomye. N'otamanya nti oyinza okuva ku kidanda n'odda wansi n'oweebakawo, obwongo ne buzuukuka ate gy'ofunira fever. So kati kye nnyinza okugamba abakyala abali eyo n'abawala, tebeemalaamu ssuubi. Okay. Koola abawagizi bajje bakuwagire. Era bannaaye abawagizi abali eyo, bannaaye mwena mwena abatulaba, mujje mutuwagire. Mwongere okusubscribinga. Subscribing. Yes. Mwongere okugoberera omukutu gwaffe guno. Mutwagale kuba ngoberera mikutu mingi, byetutesako biba birungi. Suubira bibawoomera. Kuwooma kintu kirungi nnyo, si nti nno bibanyumira, si bwenjo kyogera, naye bibawoomera. Okay. Ekyokuwooma ng'okyogera ng'owoomereza. Oh, tubadde ne Nalubega Mase, mugendeyo mumuwagire. Butiki bagiyita? Boutique bagiyita Mase Boutique, eri awo e Nakibizzi. Yes. Okay, mugendeyo muwagire e Nakibizzi, Buse Mase Boutique, musobole okubeera nga hey, kyekyo mwana muwala mukozi. Aye abasajja temujjayo fese, mujje mwetegese. Sajja mwesonyiwe, yakoowa. Bw'aba akwetaaga kumumalira ekizibu kye ajja kujja, bw'aba takwetaaga tajja kujja. Mubeere bulungi, mweraba. Amina.